because they are scared. These are not signs of strength. These are signs of weakness. We are going into an election, and that's why they're doing this. Why? Because we are taking them into an election where they have no power. They know they have no support. We are going for a protest vote that they know they have no chance of winning. Therefore, they want to bring in violence because violence is their game. But we shall not stop. Bakola bino ngabala batusemberedde okulonda kuba bamanyi akalulu ke tugendamu tebakayinaamu chance. Tebakayinaamu mukono, tebasobola kuwangula, bamanyi tebalina buwagizi bonna. Yabava bakozesa okutiisatiisa n'okutemula abantu n'okubawamba. Mu bumenyi bw'amateeka bo bamanyi violence, bamanyi byatemu. Kati balaba tubatwala bye batasobola mu bantu. Bamanyi abantu tebabawagire. Kati baagala kutiisatiisa abantu kye twagenda kukkiriza era ne bannayuganda bonna tubasaba baleme kukkiriza. So, nsaba tugende tulabe n'owamutwe na family yano. Saro. Fuma na kamera. Honorable, just one. Yes. Please. As a party, we're seeing continuous cases of abduction of your members and unfortunately. It started with you many years ago. Now it has come down to your followers. What is the way forward? This continues to happen. Yeah, abductions are ongoing. You saw just last evening, Museveni's son said, I'm the next on the abduction list. Abductions are a policy now, a government policy in Uganda, carried out by the military, by the head of the military. I can tell you that we are not going to be intimidated. We are going to fight back in any moral way. And we call upon the people of Uganda to fight back in any moral way possible. These actions like these are actions that took Museveni and his team to the bush to pick up guns and fight. We have not picked guns, but we're not going to take this lying down. We are going to fight back. We've petitioned all institutions locally and internationally, and we are going to put all options on the table to ensure that we fight for our rights in any moral and legal way possible. Mukuwamba abantu kuli mugenda maaso nga kukulemberwa amagye g'eggwanga ngero omukulu akulira okuwamba abantu ye mutabani wa Museveni Muhoozi Kainerugaba. Okuwamba abantu kati enkola ya gavumenti ya Uganda. Era wamulabye ejjo ng'agamba nti nze nzirako okuwambibwa n'okutulugunyizibwa n'okunyigiriza olunyankole ku mpaka. Njagala bakakasa nti tebagenda tutiisatiisa, tetutidde. Tugenda kwerwanako mu ngeri yonna yonna y'amateeka. Twamaze dda okupetitioninga buli kitongole kyonna wano mu Uganda n'okwetoola ensi yonna. Naye tetukunga ne bannayuganda bonna beerwaneko mu ngeri yonna yonna esoboka. Ebikolwa nga bino ebyokuwamba abantu, ebyokutemula abantu, byatwala Museveni ne banne mu nsiko ne bakwata emmundu ne bagenda ne beerwanako. Saagala balowoozi nti be baasembayo okubeera abavubuka. Tuli non-violent, ne tetugenda kusirika, tetugenda kutuula bino bituukeko nga twebase. Nedda, tugenda kwerwanako mu ngeri yonna yonna esoboka. Abantu nabo bagezi. Ogenda kubeera olina n'abakulembeze bo boyita nti abakulembeze 30 ku buli kyalo.
ofunewo 0 anene wakiraba wanuka wempe wanu kyekikulaga wetwakava wanewo omugezi segiri asatu nofunawo 0 bazirangiriranga era kyebewuunya kyebali mukwewuunya kyebali mukutya oyo yaliwo enaale munambi nga yafuna 0 ezo zowulira so n'olwekyo abantu abo bamanyiwo bagamba buno obusente katubulye ate ne bw'onaazireta ng'era obasaba kiri bajja kuzirya abantu tebagenda kukusaasira kubanga naffe tubagamba nti bannaye sente bwazireeta nga yeesiriwazizza lowooza ze zigenda okugula obulamu bwammwe muzirye nga basooka bazikama ng'ogenda ne mulooni ng'ojjayo nga bazikama nga bazirya nga tukkuba akalulu ng'ozirika bewalabye bagudde ebigo yaziwaayo ne bazirya tebajja kubanga bo balina interests ezenjawulo essebo kubanga tubuuza omuntu waaba yakutte sente n'aziteeka mu kalulu aba talina kwagala kwa kibiina kino oyo ali maina ateekamu with the interest of okufunamu ennyo on your behalf gwalonda abo bali maina bateekamu sente nga balina interests enekusikeze batabalaga balowooza nti bona amala okumulonda ku bwa chairman agenda kutuula mu bwa chairman obwo abukajjalemu anajja okumugamba nti ntwala mu bantu amugambe mpa obukadde 10 ng'ate yateekamu 3 so yateekamu ne interest ey'okufunamu ennyo kati bw'amala okuteekamu ne interest ey'okufunamu ennyo bw'okamukuba agwa ddalu abanga nnambi tomulaba bwe yeerogoza obuwanguzi tebabunoonya batyo tomulaba eryo ddalu omanyi Bwanika Siwanupu yagendera mu parliament ku kibiina kya NUP naye byayogera byakiikirira ng'omuntu byakkiririzaamu ekibiina kyaffe si byekikkiririzaamu ffe mu NUP omuntu asiizinga ddi okubeera memba we ffe mu NUP bwawaayo wuliriza bulungi wuliriza kati nkunnyonnyole bwana Dan omuntu asiizinga ddi okubeera memba w'ekibiina ye kennyini ayinza okweyogerera nti nze mulondo Dani sikyali wa Nuupu era ne kadi yammwe yiino bakulimba ekyokubiri asobola kukola atya ekyokugambye mu ngeri emu asobola okukola bw'ati ate engeri endala tulinde singa okulonda kubeerawo n'omulaba nga talina kintu kyonna kyekuusa ku Nuupu ekibiina tekirina buyinza bumugoba constitution weeri basobola omugoba naye era olaba nti president yabadde wa mazima ekimala ng'ayita mu vice president wa Buganda wano Judy n'abawaayo omwaganya emuwanga bwe baba balina ensobi ze bakola bagende batereze nze sinayanguwa kugamba nti kubanga manyi buli kimu kisoboka olwaleero oyinza okugamba mpuga nti siwa NUP nakeera nga sebo wa NUP baba wadde omwaganya okujjako ng'omwaganya ogwo balemedde okugukozesa nze ejja okuba totally convinced nti tebakyali ba NUP era nze mbagendako kitono mbalatakinga kitono yagala kubeera w'amazima katuyambe ensi ezimu ku ethics zetukkiririzaamu ye integrity kasita oseseetuka ku bigambo byo n'ebikolwa ebituufu eby'obuntu oba ovudde ku ethics yaffe eya integrity ate ffe mu NUP tulinganga bikata bya lumonde buli gwe tuzaala tumusiba ku muguwa bw'ova ku muguwa ogwo ekikata gwe kikusibyeko ofuuka kiwutta era awo wennyini wetukugirako omukono mpuuga oba weetonze ekyo kiyinza kukuyambako kufuna wonywa mazzi nkya
oba ofukamidde ne weetonda ne weenenyeza ab'ekibiina kya National Unity Platform ne weenenyeza eggwanga olw'ebikolwa bye eby'obunnanfuusi ebyobulyake eby'obulibwenkwe ekyo kigenda kukuyambako enkya kufuna woosaba mazzi naye tetulina ng'ekibiina kyaffe we tusobola kuddamu kukkiririzaamu kusembeza na kwesigisa buyinza bwaffe ng'oyita mu kibiina kyaffe ekyo kyo twabanaaba ne tubanaaba mu maaso ne tukkiriza nti mmwe mugende mwayawukana ku mugendo mwafuuka kaasa gye mwalaga tetulina kusaasira kwonna na kisa kyonna eri Honorable Mpuuga esebo kituufu bayinza okuba nga abavayolatinga ezimu ku rules eza National Unity Platform naye ekyo kibajjaako integrity ekigambo integrity kya luzungu nekinene nnyo okusinga awo kubanga kwabo omuntu abbye ssente aba akyalina integrity ensa bwobba ssente oba okyalina ensa kubanga ne ssente ze bagamba nti yabba tiyazijja n'azikunyula ku muntu tiyazibba wabula balowooza nedda tetulowooza yakwata mu ggwanika ly'eggwanga ng'akozesa obuyinza bwe bwe twamuwa ne bakwata mu ggwanika ly'eggwanga ne beegabira ensimbi teri mateeka amateeka nagamba nti apartheid yanyigirizanga aba South Africa naye ng'ekozesa mateeka ekkooti y'amagye olwaleero gye tulwanagana nayo baagala kugiteekawo mu mateeka naye so amateeka gasobola okuba nga weegali naye nga makyamu ku lw'abannansi amateeka ge baakozesa okwegabira ensimbi gaali mafu eri eggwanga lyaffe naffe. Bwanika si Wanuupu yagendera mu Parliament ku kibiina kya NUP naye byayogera byakiikirira ng'omuntu byakkiririzaamu ekibiina kyaffe si bye kikkiririzaamu. Ffe mu NUP omuntu asiizinga ddi okubeera memba we ffe mu NUP bwawaayo wuliriza bulungi wuliriza kati nkunnyonnyole bwana Dan omuntu asiizinga ddi okubeera memba w'ekibiina ye kennyini ayinza okweyogerera nti nze mulondo Dani sikyali Wanuupu era ne kaadi yammwe yiino bakulimba ekyokubiri asobola kukola atya ekyokugambye mu ngeri emu asobola okukola bw'ati ate engeri endala tulinde singa okulonda kubeerawo n'omulaba nga talina kintu kyonna kyekuusa ku Nuupu ekibiina tekirina buyinza bumugoba constitution weeri basobola omugoba naye era olaba nti president yabadde wa mazima ekimala ng'ayita mu vice president wa Buganda wano Judy n'abawaayo omwaganya emuwanga bwe baba balina ensobi ze baakola bagende batereze nze sinayanguwa kugamba nti kubanga manyi buli kimu kisoboka olwaleero oyinza okugamba Mpuuga nti siwa NUP nakeera nga sebo wa NUP baba wadde omwaganya okujjako ng'omwaganya ogwo balemedde okugukozesa nze ejja okuba totally convinced nti tebakyali ba NUP era nze mbagendako kitono mbalatakinga kitono yagala kubeera w'amazima katuyambe ensi ezimu ku ethics ze tukkiririzaamu ye integrity kasita oseseetuka ku bigambo byo n'ebikolwa ebituufu eby'obuntu oba ovudde ku ethics yaffe eya integrity ate ffe mu NUP tulinganga bikata bya lumonde buli gwe tuzaala tumusiba ku muguwa bw'ova ku muguwa ogwo ekikata gwe kikusibyeko ofuuka kiwutta era awo wennyini we tukugirako omukono Mpuuga oba weetonze ekyo kiyinza kukuyambako kufuna wonywa mazzi nkya oba ofukamidde ne weetonda ne weenenyeza ab'ekibiina kya National Unity Platform ne weenenyeza eggwanga olw'ebikolwa bye eby'obunnanfuusi ebyobulyake eby'obulibwenkwe ekyo kigenda kukuyambako enkya kufuna woosaba mazzi naye tetulina ng'ekibiina kyaffe we tusobola kuddamu kukkiririzaamu kusembeza na kwesigisa buyinza bwaffe ng'oyita mu kibiina kyaffe
ekyo kyo twabanaaba ne tubanaaba maaso ne tukkiriza nti mmwe mugende mwayawukana ku mugendo mwafuuka kaasa gye mwalaga tetulina kusaasira kwonna na kisa kyonna eri Honorable Mpuuga esebo kituufu bayinza okuba nga abavayolatinga ezimu ku rules eza National Unity Platform naye ekyo kibajjaako integrity. Ekigambo integrity kya luzungu n'ekinene nnyo okusinga awo kubanga kwabo omuntu abbye ssente aba akyalina integrity ensa bwobba ssente oba okyalina ensa kubanga ne ssente ze bagamba nti yabba tiyazijja n'azikunyula ku muntu tiyazibba wabula balowooza nedda tetulowooza yakwata mu ggwanika ly'eggwanga ng'akozesa obuyinza bwe bwe twamuwa ne bakwata mu ggwanika ly'eggwanga ne beegabira ensimbi teri mateeka amateeka twanagamba nti apartheid yanyigirizanga aba South Africa naye ng'ekozesa mateeka ekkooti y'amagye olwaleero gye tulwanagana nayo baagala kugiteekawo mu mateeka naye so amateeka gasobola okuba nga weegali naye nga makyamu ku lw'abannansi amateeka ge baakozesa okwegabira ensimbi gaali mafu eri eggwanga lyaffe naffe ng'abantu tetukkaanya nakyo era we twamusabirawo wennyini from day and then nga tumaze okukiraba nti ssebo ow'ekitiibwa Mpuuga kwata ssente z'abannansi ozizzeeyo mu ggwanika ffe waffe okomewo ojja kubeera mwana era tujja kusuutasuuta tujja nakukwaniriza yatandika kwogera bitakwatagana muganda wange MP2B antadde mu kukemebwa kubanga bw'ogamba nti abasajja abo tebalina nsa singa tebalina nsa pulezidenti Kyagulanyi yennyini oba vice we yalibadde tabawana mwaganya ani ayagala okubeera n'omuntu atalina nsa omwaganya tugukuwa ojje ofune woonanywa amazzi bayita nga tebalina so nze ngamba balina ensa kubanga teyeeyambula mu luguudo tiwamusanga ali bwereere awo tuyinza okugamba this man has no awo oba weeyambudde whatsoever esente it's just alleged nedda si alleged alina evidence eri awo nti yeegabira sente banna tuli mu ggwanga ki tuli mu ggwanga ki naye yazifuna amagye gaalemererwa tulina ekizibu ky'amaanyi nnyo amagye gaalemererwa okumanya ekkomo lyago kuwa we galina okukoma nawa we galina okukomya obwagazi bwago baagala nnyo okwetaba mu bitabakwatako okusalawo kwaffe kwani agenda okutukulembera kwani gwe twagala ekyo tetugenda kwegayirira magye n'emmundu zaabwe ennyingi ne bwe banaaleta tanka ne bazitukuba mu maaso tetugenda kubasaba kutuwa muntu bo gwe baagala tubeere naye ffe tujja kukola okusalawo kwaffe n'omutima gwaffe nga tusazizzaawo nniya ya mutima gwaffe okulonda okusonga kw'oyo gwe twagala atuddire akwate eggwanga lino so amagye ekigatabula nti gaalonda oludda ne gagamba nti ffe tuli bawagizi ba Yoweri Kaguta Museveni n'olwekyo oyo n'atakwatwako n'atagambwako bw'omugambako gw'obeera mutemu obeera muyeekera olw'okubanga baali bayeekera njagala okusinziira wano ku radio 8 mbabuulire nti amagye g'eggwanga lino galeme kulowooza nti ganjawulo nnyo okubeera ne yunifoomu y'eggwanga galeme kulowooza nti ganjawulo nnyo okubeera n'emmundu z'eggwanga galeme kulowooza nti go galina obusukulu mukuffe tegabulina benkanira ddala naffe era bafaananira ddala naffe era nga nabo bwe bayambala ebyambalo naffe busobola okukyenkya nga tubyambadde okwo kusalawo kwaffe bwe banaatukako ennyo ne batunyigiriza ennyo tugenda kutuuka ekiseera nga tugamba nti ate oba musisi bamutwala tabyambadde kati ffe abasigaddewo tukyakola ki bannankyukakyuka bangi abaatula bino byenjatula olwaleero twawaayo emirambo gyaffe gikozesebwe ng'okununula eggwanga lino kubanga essaawa yonna tutambulira mu buyinike bajja girembeesa mugigwisa mu kibuga awo nga baguwalula ate bananziika nze banziika
Mfudde atonziiko nziika ki nga bankubye masasi ebintu bino wammanga bwe binzita tebanziika obutwa bwe mbufa olwo siri wa kuziikibwa gavumenti yattibwa bulwa yebenzise bwe nfa amasasi siba wa kuziikibwa gavumenti eno yebenzise kati omulambo gwange mu kukozesa kye mwagala kyonna paka okutuusa nga eggwanga linunuddwa